Okay, omukyala amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe. Nze waso Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Muli mutya buli omu gy'asinzira obulamu bugamba ki. Omukyala amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe y'omu kuba bali mu quarantine, wadde nga akeera n'akola, kuba zibaba namuli bakyakola, y'omu kuba bali mu quarantine. Onaakulaba Farida Nakazibwe avuddeyo n'alangirira nga bw'avudde ku basajja, omukwano gwe bw'asazeewo aguwe abaana be, kubanga be bategeera obulamu bwe, be bategeera ennaku ye. Bebasobola okumubeererawo. Farida Nakazibwe ono oluvannyuma lw'okugenda ku mukutu gwa social media na posting ekifaananyi kye ne bawalabe. Atugambye nti mu butuufu abaana be balina obulamu bwe era omukwano gwonna gw'alina agenda kubuwa abaana be. Lwaki? Kino kyaddiridde muwala we amanyikiddwa nga Kinza okumuluma mu kisenge n'amubuuza mami lwaki tokwatanga simu zange ng'oli ku mulimu. Mami na mugamba yii simu ki na kusindikide message tiwagisome tiwagizeemu. Ko mami we Farida ndi yii message ji wansindikide. Omwana ajja esimu n'ajimuwa. Ebyembi omwana teyategedde nti esimu teri mu line era message tiyatuuka waani wanyina. Farida agenda okusoma ku message nga message embuuza nti oli otya. Obulamu bugamba ki bitambula bitya brief omwana kyali ambuuza how are you mami. Naye olw'okubadde simu teri mu kalaini, Farida message tiyagiraba. Naye yagisomera ku simu ya mwana. Omukwano ogwo gwe yalabye ng'omwana amulaga gwamuliddwa ogamba tufu abaana be bulamu bwange kanwesonyiwa abasajja. Era bw'ati bwe yatugambye. Yatugambye nti Kinza, my little mama walked into my room inquiring why I did not respond to her text while at work. I wondered what she was talking about. Then she showed me their phone messages. Obviously, of the fact that it has no SIM card, you do not know what the text content did to me. This my nyam nyam, show me too much love. Sorry man, I got enough love for you. Or why I got enough love for you, like that. Briefly, oh no. Ayongedde okukkiriza nti abaana bwe bulamu bwe. Abaana be yazaala basobola okumubeerawo okusinga abasajja babadde akyayagala ab'enjawulo. Ono jjukira yafuna obuzibu ne bbaawe eyasooka gwe yalakola naye kuwentivi mukozi munne gwe yazaalamu abaana abaasooka. N'avaawo n'afuna omukulu Kigongo ne baawukanira mu kubaawo. N'addamu n'afuna omukulu amanyikiddwa nga yayita Dr. Omar Lusale ne bitabukamu era amaze ebbanga lafe tambulira bulungi. Ono omukyala y'omu ku bakyala ba lafe era tambulira bulungi era n'akatono. Mumulaba kubeera musanyufu na kukola linnya na kubaawo akabi naye ebikwataganye lafe si birungi gy'ali. Kati agambye mutuufu ennaku ze baali bamusibako Bruno K. 24/7 Bruno K. Asanaga mutuufu, I have to give my life to my kids. Kubanga my kids bebamanyi obulamu bwange bwemiridde bandaga omukono okusinga ekira kyonna kyonna. Era bwenagamba sorry man, mumpugira mumpumulamu kansigaza abaana bange embeera nabo. Kubanga omwana watukira okutekistinga message n'amubuuzaako nyina n'atagiraba nesika kuba message yaganyo tuuka but because tiyali mu line message yagoma ku simu drafts. Namugamba nakusindikira message yange mami tiwagizeemu lwaki. Nakakasa nti mutuufu abaana basobola omufaako okusinga ekirala okusinga abasajja abamwagala olw'okuba alina waali. Nabagambye nti nali heartbroken olw'abasajja abasatu bamwagaddeko naye nga byonna biggwera mu mivuyo. Ky'ova olaba asazeewo afokasinge ku baana be. Nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.